zanyo ne nkugamba nti amauli agava kuwa na waka mauli agava kebolo gwanga ne nteka tekenda totobeno funa bulungi kastoba nti olikwedi ekrezia radio sapiensia yenka Daniels munachibuga gegange okubanga kutusa ko program eno ensulo yebyemizanyo. Njagadde okubanga ntandikira koko ku storage nakuwadde wali kusaa mukaga. Njagala kubanga nkukakasa anti ekibiina ekiddukanya mpira no mugwanga ekyafufa bamaze dde okubanga balangirira omutendesi omujja omusajja omubereke amedwanga Port Joseph. Yamutendesi omujja watumye eggwanga lya Uganda Queens bato omusajja ono Paulo Port Joseph myaka 67 nzaalwa ya mu kibuga Maxen wali mu ggwanga lya Belgium yasobodde okubanga akolibwa omutendesi watumye eggwanga Hey, Uganda, the crazy. Omutendesi ono Paulo Port Joseph asobodde okubanga signing a contract ya myaka ebiri okubanga atendeka timu yeggwanga the Cranes abadde president obaliro omukolo ogw'okulangirira omutendesi ono omujja azze mbigere bya Milton Michosodovic omugabe yali omutendesi wa timu yeggwanga the Cranes omukolo guno makuge gubadde wali ku kitebe ky'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira ne Uganda ekyafufa wali emmengo era nga bwatyo pulezidenti w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira ne Uganda engineer Moses Hass Magogo ombaka parliament bwatyo yagenze maaso kwanti alangirira omutendesi ono Paulo Port Joseph ng'omutendesi omujja owa timu yeggwanga the Cranes pati omutendesi ono Paulo Port contract ya myaka ebiri agitaddeko ekinkomo onono ebyokutendeka omupiira bigunjukira kirako musembuka yagunjukira kigo anti amaze akaba ng'agenda maaso kwanga atendekirwa ebitagwa mbigwe yaliko omutendesi wa club ya Gwell n'atendekako Rockland zona ze Belgium yaliko omutendesi wa club ya Muskron wali mu ggwanga lya Belgium wano ku lukalu lwa Africa yaliko omutendesi wa timu yeggwanga lya Gambia n'atendekako timu yeggwanga lya Burkinabe the Stallions yaliko omutendesi wa timu yeggwanga lya Jordan n'atendekako club ya US Malaysia wali mu ggwanga lya Nigeria yaliko omutendesi wabalirwana abapewa wano mu ggwanga lya Kenya yatendekako timu ya Maidwanga ze Young Ataishan Leopards mu ggwanga lya China atebu ya veyo na agenda na teneka timu ya Gwangalia Gine Konakre yaliko omutendesi wa timu ya Gwangalia Congo Brazzaville na teneka ko club ya Waita Saif Sports Club mu Gwangalia Bangladesh ao kakati olwalero alangiridwa ngo omutendesi wa timu ya Gwangalia Queens onono omutendesi Paulo Port Joseph bwabanga atende ko mpira akiriza nyo mu system eyabana babiri basatu omu ya singoge na master kwanga akiriza onono yaliko technical director na ko club ya Wydad Athletic Club Casablanca wali mu Gwangalia Morocco omusajja ono bwe yali ateneka timu eggwanga lya Burkina Faso yasobola okwanga abatuusa ku final empaka za African Cup of Nations ez'omwaka gwa 2013 zaali mu ggwanga lya South Africa bamale bakubwa eggwanga lya Nigeria ku final bwate omusajja ono yasobola okwanga abatuusaayo wabeeredde wali mu ggwanga lya Congo Brazzaville ng'asobodde okwanga abatendeka empiira 14 awangudeko mpira gumu gwokka bamukubye nga bafiirako mufiire abwate akoze amalire mpira 5 bamukubye mpira 8 abato omutendesi ono ku mpira 14 mpira gumu gwa wangulidde abakongole empiira 8 babadde babubonga mubobonge ate asobodde okwanga akoleme amaliri empiira 5 awo omusajja ono Paulo Port Joseph omutendesi omujja owa timu yeggwanga the Cranes omutendesi ono alina naye alikodiye eyemisango naye yeyogerera omusajja ono bamusibako emyaka 3 mu ggwanga lya Belgium olw'okuba nti yenyigira mu bintu byogenda maaso kwanga agulirira emipiira waliwo nagaga okuva mu ggwanga erya China maidwanga ye zeyone onono ye zeyone yayisanga mu ye sente ng'agenda maaso kanga aziwa abasambi okwati bagulirira empiira nga beebakawo babe nga bakuba bakube bwe bakola okunoonyereza ne bakizuza nti ye zeyone yali akozesa mutendesi ono Paulo Port ogenda maaso kwanti agulirira empiira muli kyabanafa babirege ogenda maaso kwanti bawangulanga empiira abasambi okwebakawo babakube empiira nga babawa ensembe ne bamukaliga emyaka 3 bedo ono musajja Paulo Port afuliddwa omutendesi wa timu eggwanga the Queens mu by'okugulirira empiira
anogena masto kanga ajitunda ono musajja age ono musajja amanyi bintu ebyo bamusiba ko emyaka esatu era omusajja ono Paulo Port ngovodao ono musajja nempisa talina mpisa nambulukofo anti wali mugwanga eryagene konakole bamuisake ekiwandiika ekimugana obutaddamu kulinya kigere kye mugwanga eryagene konakre anti wakati omwaka gwa 2018 n'omwaka gwa 2019 ngali wa neyali vice president w'ekibiina ekiddukanya mpira mugwanga eryagene konakre Amadu Diabe waliwo empisa etali nunji oba empisa ezitali nunji zebagenda masto kanga beyisamu okuwunzika ng'omusajja ono Paulo Port bamukalize obutaddamu kulinya kigere kye mugwanga eryagene konakre olw'empisa gyeyagenda masto kanga beyisamu ekontana n'amateeka g'omutendesi ali ku dalirire omusajja ono Paulo Port Joseph alangirira abasajja batano bagenda okwanga akola nabo bano bonna nga bava mu ggwanga erya Belgium okuli omutendesi amajwanga 7 day Abiode ona agenda kubanga akolanga performance manager okuli Matthew Dennis ona agenda kolanga fitness coach okuli Gary Osti ona agenda kubanga atende kapa kwa sibagolo mulimu gwa kajoba teguli wao akuli ko Matt Michel ona agenda kubanga akola kwa fio kuba physio atejele 700 ona agenda kubanga akolanga video analyst president wa engineer Moses Magogo agenda omutende sono Paulo Port tumukiriza abenga jana abamyuka be tetugenda kubanga tumulondera abamyuka be kizo kwanta jana aba myuka bibatano ero musajjono Paulo Port tujja kwanga tumugatako ko bana Uganda abatonto no kwanga bamuyamba ko mukutende katimero no kwake milijo ko je bakola kutimya gwanga la Queens nenga kakati musajja Paulo Port Joseph miaka nkaga msambu mbereke ye mutende somo jo watimya gwanga the Queens Wetubanga tuvudao ama olire agonge dokwati gava kebulo gwanga. Jagala kubanga nkugama ntempira jechikope echija echiru wanukuluka lwafike chama klabe cha Africa Football League. Wete mpira gino. Jumazo kubanga tuka kuzanyolua kumalizo. Kuna uge mlundo gusose echikopo chino. Cha African Football League ogenda masto kubanga zanyibu wanukuluka lwafika. Ilanga makilabu mnana gega suvudo kubanga soko zanyamu chikopo chino echija. Okuli klabi ya Simba okuli ya Tupisa Mazembe. Enyimba Petro di Luanda okuli Esperance de Tunis Club ya Alale Mamelodi Sundowns atineti manafa Esperance ge clubs omunana ezasoso kuangaza nyamu chikopo jino jebuli eno tuole kedo kumalize mpaka zino elanga club ezasoso kuangaza tuka final aweto kuna kora Sunday club ya Mamelodi Sundowns egenda kwange kwekwe tukane Wydad Athletic Club Casablanca ompira ugenda kubera ogolu sambol soka ugenda kubera mchibuga Pretoria wali Loftus Versfield Stadium ompira je ugenda kwanga Rogwa Mamelodi Gabasi nkana timia Wydad Athletic Club Casablanca Yokela Mamelodi Bajie mutimia Alale Hate Wydad Nibajia mutimia Esperance de Tunis Kakati nga kumina lumu mezigwe kuminogum Bajia kubaba denga na Wydad Ngechaza Mamelodi Waliku Stadium Mohamed Owokutano Awetu mchibunga Casablanca Jibajio kuantiba denga nila Agave ugateza anti team Egendo kwange wangule kikopo chino Egenda kwange funo wakade wa dola buna Ate timu jibagendo kwanga bakubira kufaino Egenda kwange funo wakade wa dola busatu Abachitelede ku semifinal Esperance ne Alali buli omwe genda kwange funa kade kadola kamwe emitwalo nsamba ate abachitela quarter final bali ba Simba ne ba Petro Athletic Club Rwanda abonaba abao ba Tupi Mazembe buli emu yagenda masto kwanti evayo Mbulia mia vayu na kadeka dola kalambao. Okuwanti basu ulokuanga weta bwa mchikopo chino. Nenga finals genda kuwanga standika kuna kore Sunday. Elimu kuwanga ilia South Africa. Atiwa tuwanga tuvudao. Jagala kuwanga kukama tufai weekend eno. Tugenda kuwanga tuwa final ye chikope cha Copa Libertadores. Chituwa linga chikope cha CAF Champions League. Owe chikope cha FA Champions League. Ewele Maserengeta Gamerika. A final agenda kuwanti verao unaku urumu kaga. A final chikope cha Copa Libertadores. Egenda kubera ya mulundi gwankaga mwena mutange chikopo kyo kyandikibwao ajukira chatandikawo mwaka gwa 2019 katugenda kwanga toba final yo mulundi gwankaga mwena jukira Champions League bakazanya final emirundi nkaga munana UEFA Champions League ate CAF Champions League bakazanya final emirundi 15 mwenda UEFA Champions League esinge chikopo kyo kya Copa Libertadores obukoro wadenga tena cho singe chikopo kya Champions League okulukalwa Afrika Abukoro, faino ya Copa Libertadores, egenda kubera mu gwanga lya Brazil, wali ku mukusawe che Maracana, Rio de Janeiro, yegenda okwange bera eranga de Fali Beuma Roda no Colombia, yagenda okula mu faino ya Copa Libertadores obeya Champions League, wedi Maserengeta America, banafa ba Boca Juniors, abe Argentina, bagenda kwanga basenkana club ya Fluminense okuba mu gwanga lya banafa ba Brazil, a Fluminense yajja ko team international e Brazil okutuka ku faino, ate Boca Juniors yakuwa Palmeiras e Brazil, okwa
kwange genda master kwange tuka ku final ajukira yu final ya Europa League yeli maserengeta ga America yitwa Copa Sudamericana yu against master kwange komekezwa weekend wede afotaleza boy against master kwange kuba LD Quito goals gwawede mwemu ebagenda penalty LD Quito Ecuador ne kwa fotaleza Brazil nyasa tokuskanga LD Quito esodo kwanti wangule chikope cheri mchibuga Maldonado mugwanga lya Uruguay atimu egendo kwanti wangule chikopo chino Jacoba Libertadores egenda kwange funo bukade bwa dola 18 atugo bagenda kubira ku mugo bagenda kubira ku final agenda funo bukade bwa dola musambo abachira ku semi final bafuna obukade bwa dola 2.13 wao ajabule no club ya independent mugwanga lya Argentina ye chanzo kwanti wangule chikopo cha Copa Libertadores mirundi musambo Boca Juniors chiwangula egenda kwa nayo ngeuzi ze mirundi musambo akachiwangule mirundi mukaga atetu ya penalo he Uruguay yakawangule chikopo chine mirundi 5 Liverpool akawangule chikopo chino Acha Copa Libertadores emirundi ena atenge Estudiantes Argentina yakachiwangula emirundi ena Olimpia ya Paraguay emirundi esatu Sao Paulo akotika Palmeiras kotika Santos Grêmio Flamengo ne Cruz ne Flamengo bakachiwangula emirundi esatu esatu amaklaba gage Brazil ate Cruzeiro bakachiwangula emirundi ebere aklabu ya Fluminense chikopo chimtechiwangula ngakecha Copa Libertadores wadia tu se ku final echa manchi bali bakoze kutuka ku final mwaka gwa 2008 nenga ku mulundi ogo klabu ya LD Quito wa mugwanga lya Ecuador yagenda master kwange wasabule diva kakati uli mkulinda kulaba anya wangula nenga kuna kolomkaga ya final ya Copa Libertadores obe ya FIFA Champions League eri maserengeta ga America Fluminense ngekwe kwetuka niba na Faboka Juniors wali mugwanga ya Brazil Tubanga tuvuda njagala kubanga nkugamba anti oluvannyuma lw'empiira egy'ekikopo ekya Carabao Cup omwetoolo gw'okuna okubanga gyasobodde okwanga gizannyibwa era ku mwetoolo gw'okuna bannaffe abamaanyu n'abaseno batemeddaawo ku mwetoolo gwa 16 kaakati twayolekedde quarter final Chelsea mwegenda okusinkania Newcastle Liverpool esinkane West Ham Everton esinkane Fulham ate Port Vale esinkane Middlesbrough kaakati ate tugenda kuddayo wali muleke y'abannaffe Abangereza muleke y'abannaffe Abangereza onnaku olw'omukaaga Fulham ejja kubanga ekyaza Manchester United John Brooks yagulamula ujja kwogo saa 9 n'ekitundu 8 kitundo Brentford ku saa 12 ejja kubanga ekyaza West Ham Thomas Bramall yagenda okugulamula ate Burnley ejja kubanga ekyaza Crystal Palace ku saa 12 ku nako olw'omukaaga Peter Banks yagulimu Everton ejja kubanga ekyaza Brighton and Hove Albion Tim Robinson yagulimu ku saa 12 Manchester City ejja kubanga ekyaza Bournemouth Craig Pawson yagulamula ku nako olw'omukaaga saa 12 Sheffield United ejja kubanga ekyaza Wolves Robert Jones yagulimu ku saa 12 ku lw'omukaaga ate Billy n'ekitundu ezaakawungeze Newcastle ejja kubanga ekyaza Timana Fawasno Stuart Antwell yagenda okubanga akomonte denge ku Sunday Nottingham Forest yekya yesookawo ne bannaffe Fawasno Mbira gwebwatu Jarrett Gillett yagulamula ku saa 14 ate olw'okusemu n'ekitundu eyaakawungeze Luton ejja kubanga esamba Timanaffe aba Liverpool bwatu ande Madire yajja okubanga akomonte denge ate olw'okubalaza ya wiiki ejja tujja kulaba Spurs ng'ekyaza Charles Mike Oliver yajja okugulamula ku saa 5 ezekiro lege ya bannaffe aba Spana neda muncha Las Palmas samba feti kwa Madrede ate kulomukaga lya shushirade chaze Barcelona ku Sunday Real Madrid ejja kubanga ekyaza bannaffe abalwe balkano abo bajja okubanga beekupa mu Serie A akunako Renja Bologna egenda kubanga ekyaza Lazio ate kunako olw'omukaaga Santana ejja kubanga ekyaza Napoli Atalanta ejja kubanga ekyaza Inter Milan onako olw'omukaaga Espanya esisinkana Udinese ku weekend esome ekyaza Lecce ate Fiorentina ejja kubanga ekyaza Juventus ku weekend buli kya bannaffe aba Italy ate wali mu gwanga lya Germany olunako olw'enkya Darmstadt esisinkana ttiimu bannaffe aba Bochum olunno kunako olw'omukaaga Offenheim Echaza bali bakuse ne kule mbede Mainz egenda kwange samba tumana fabada bilipusheke Atela kuna kolomkaga tugenda kula bada klasika Oba jamani klasiko wakati wa Borussia Dortmund Gawachaza bani menek kwa sabi ne tunde zekiro da klasika Ajuku ya ntiende genda kwa da klasika Yomuruti ogwe chikumu muenda mulik Ya wanafa bajamani ya Bundesliga Bakese nkane minu chikumu munana Aweto bayani ya kawangula da klasika Mirundi atanu mwesatu Borussia Dortmund Ya kawangule mirundi avili mwetanu baka kola malire mirundi 13 ato mugate negenda kuba da klasika yomuluti ogwe chikumu asatu mena bakese nkale mu chikumu asatu mesatu mugate aweto bayani ekubye Borussia Dortmund mirundi nkaga mukaga Borussia Dortmund mirundi asatu mebili mugate atoro aba amalire mirundi 13.5 bato Borussia Dortmund ebikopo yakawanika 2 2 bali mine yakawanika
ebikopo kina nambi satu mugwanga lya bufaransa encha PSG chaza Montpellier ate ku weekend au Olympic de Marseille chaza Rennes Lyon chaza Metz ate Monaco senkane Brest wali mu lechi ya banafa ba Faransa ao butubanga tuvudao amawulire agonge do kwatika bakebulo gwanga gagamat yaliko captain wa timu ya gwanga lya Ghana Samoa Gyan ayaliko captain wa timu ya gwanga lya Kande Black Stars Samoa Gyan ebintu byonge do kumono nekera anti ono coach emulagide agende master kwanga alirira yali muchara we agabe ugateza anti court ya sinzi demu gwanga lya gano na korajo ya rage dasa mwagiani miaka makumi asatu musambo agende master kwanga alirira yali muchara we agenda master kwanga azara mwabana basatu onasa mwagiani agabe ugagama anti court ya muragide amakage gali na mugwanga lya mngelezo habenga agenda master kwanga agao muchara ono atena amakage agali mchuga akra mugwanga lya gana irana go agende master kwanga agawa yali muchara we akwatene sundi uli ya mafutari mu agende master kwanga alikwasi yali muchara we atene moto kabiri agende master kwanga asikwasi yali muchara we mumbere yokumulirira mwana mwala mudwanga gift jan yageze master kwanga agwa mbintu banakawele bagwa mbuji bwe basodo kwanga kote salaunti bino binayo benga biwebwa gift jan yaliko muchara wa samwagiani asamwagiani amaze myaka 3 gagenda master kwanta were ne bane misango abwete jamuwabibwa ejamuwabirwa amuchale gift jan gobage na master kwanti baukana na ye ono chigamati asamwagiani yagenda master kwanga ayukana na ye ngagenda master kwanga gamati gift jan yali muchala we yali agenda master kwanga amutikiramu nganti yali agenda master kwanga amutikiramu abasajja abana ambweranga yali agenda master kwanga abaliga amumberaze mwana mwalo na mujwanga gift jan bino yabigana era asamwagiani yagamati nabana abasatu bamulira mutabeka kasa kuba yasubira anti sajja bya mutikiranga bebage na master kwanti bamfunamu abana babasatu mumbera ngbo mchala labika ali abaliga asamwagiane badukira mboga za mateka era bwetu ne bagenda nokola endaga butonde bagenze okubambia endaga butonde ngabiraga ti abana bonna abasatu basamwagiani boya abana be ayabazala mchalo na mjwanga gift jan kakati onako rajo a court yagenze master kwange tula netegeza anti asamwagiani omusango gwa mumeze ateko kubanga kwata makage gaine bungereza abenga agawa omuchalo no gift jan ateka nokwata makaga gali mchibuga Akra abenga agawa omuchalo no gift jan walinogena master kwanga akuliza abana atera ne moto kabeli aino kwanga aziwo omuchalo ono atagenda komao anesundi uli amafuta limu agenda kwanga aliwo omuchalo ono yabagenda master kwanti alidukanya atera tebagenda komao buli mwezi agenda kwata nga dole 12 mu chikome kyenkana bwe kadeng bwa Uganda nga munana buli mwezi walinogena master kwanti awo omuchalo ono omuchalo asobola kwanti alabirira abana basatu baina mu asamo gani kale bwata asamo gani omusango wagenze master kwanti gumega amakage agali ebungereza na makage ali mchivuga Akra ne sundili ya mafuta kotika ne moti kabiri ne simbe bukade munana buli mwezi kwa ino kubanga wairi gift jan yali mchale ogubage na master kwanti baukana na ye okay hamauli la gongero vake bulo gwanga sinivenga nyonyode na agamba mazima gali nti Madrid bantu kilile milundi ebiryo bebe satu ngachate ne kase ne basona bali banja garo gendo batende kanenga na ruaki na gana na linzi kanza na bagaga baseno bambi babelelewo mukadde nga bazimbe kisawe kubati bayi nayo company yabe yali bavujirira babenga basobolo zimbe kisawe kije kya Emirates kale na babelelawo nenzikiriza ngo okugula basambi bakachere chere atenga abalunji tubatonda basobolo funa set kalulo kuba naline amyokuwa belira obazimbe kisawe kijo na gane ebyogendo tene katimu ya Real Madrid wadde tene katimu na faba sona Klopp atendelezo mvubuka daunez olwa goro jia kubyo na kurajo gaba jambon mouth agent ono musajja mutebi na miga atamutia gwentia Lionel Andres Messi ayogedde goro echasinzo kumberere nyuvu mugoz esu korunana mwavili mwemu gasobodo kwanga ateba agati goro jina teba basajja bali Real Madrid bele 10 gumu gatusamba mu Champions semifinal ku Stadio Santiago Bernabeu ye gole kyasinze okumpomera kubanga gole eyo gatende kwa Guardiola yatuisa okwanga tugenda kuma yatuisa ogenda ku final kale sirijera bila atende body ya Manuel Gambia kafu okwata ku nkono Omutendesi Erik Ten Han bagambia akialiwo wadde mpira jali 10 5 baji bakonkonye bali mfo cha 8 nonna kula jo Newcastle yabakubye mu Carabao Cup
kati bali tale chikopo chiwangula Sonia Gwa Karatasa lani bane minik yabakuba bali mfo chakusa tumi Champions League bodi egambe Erik Ten Hag tuchamukiza mne Ten Hag ewanyi na agamba zaidi musajja munwanyi na mige sifa kienda ndi musajja muzira kale wado muzira afira watona maziga fira muntamu neenze kurwange nchali woncha atende kale bodi gante tugenda mbuku ataku unko na Omutendesi mulonchi era igono gani kabuze kataga anokuwe chifana nina abasambi babasona na bakuma basona ababa de France kuchilabo kumukoro kwa balando aweti ono mbose musanyi funebi tungebi tambula mtima anafa babasona oro kuanga timu nafunyo anafunyo si musanyi fomusambu wa Leeds Wilfred Nyon tagambi agentwe njagala kubamu Leeds yale gata kutima anafa balazio aweti abasambi wamazo kusunsulamu abavuganya kuchilabo chomu sambi ya sizo kuanga samu mpira mulicha wanafa bangereza mumwezo gwe kumi abavuganya kuliko Douglas Lewis Aston Villa yuki Antonio wangu dene kilabu chomu sambi ya sizo kuwa mpira Aston Villa mwezo gwede katukuliko Douglas Lewis kubavuganya kuchilabu chomu sambi ya sizo kuanga kubo mpira mwereja wanafa bangezo mwezo gwede Douglas Lewis Aston Villa avuganya ni Brandon Beumo wa Bradford bavuganya ni Bredruneto wa Wolves kutika Declan Rice wa Arsenal ne kwale kuliko Kusta Romero wa timu ya Spurs ni Mohamed Salah mudo Adama Rusigare yomu kuwavuganya kukilabe jo Thomas Tuo anyonji Dirac ali Edward Kenti asambi mpira gwamuna kore jonga timu ya Sabrake ni wajia mchikopo cha DFB Pokal agenti ona aina mukobu vune vune mchinyo kari nisongara chompira tiagu sambia Atiago Sambia ate Mourinho agala Erik Ten Hag abenga amwegatako wali mutimu ya Soma ngava mu Spurs tachemwetaga Joshua Kimmich bwanzo obutazandagane bujja mutima nafa babayani Liverpool emuswami awo Liverpool emuswami emuswami agala kumutwala Ten Hag ayugede na agamba Casemiro mpira gwa fula mu weekend tagule jukiro gwa Manchester City agusamba yakomye ku mpira gwa nakula jyo yabadde capping mpira gutandikao na afuna ovune mu dakika 15 nawo Casemiro kakati ono Omutendesi agambe Casemiro yafunye mabuvune ompira gwafuna mu weekend agenda gusa manero kije mu Pochettino agambe ngenda mukomyawo mpola akokeyazemo samangenda mu mpola abenga akomaho Emil Smith Rowe ABS biruchi yazemo funo vune ngabete kero mpira gonda kula jo banga kiri ana malo Omutendesi ajja utegeza ataseno bagala mutebyo mu Slovenia Benjamin Sesko obatimara bilipshik bagala abenga abegatako Christopher Lani Nkunku agambye omwaka guno guna wate guna gwako ngenda kubanga azizemu okwanga kubira timana fa bache usukubaka akati yatanse dokwanga labika ko mu gym okubanga ateka ke mifombe na gambi unakura jo saa kulimbie akavubuka ka Rodrigo aka Real Madrid endaga ni pia kamazo jiteka ke chinkum na gambi joint Vinicius Junior ajitade ke chinkum tunoro adu Rodrigo agenda kubanga asenga saini zenda gani mpya okusigala nga kubira timu ya Real Madrid pakeri mu mwaka gwa 2028 agenda kubanga asigaranga kubera timu ndaga npa kitadeke chinkumu Eduardo Camavinga yagenda okuda ko kusaininga ndaga npa mu timu ya Napa ba Real Madrid nani agambye obuzi wa timu ya Man U ya kubira ko terina bakulembeze basobola kulembera mu mbera yona je baba babetago kulaba ntibangule mpira kati timu ya Man U bonna abasambi bali awo benkana nkana temuli mukulembeze temuli ali awo nga asinga munne nnyo ekyamanyi lokuba tebaina bakulembeze nsongola kimanyo ekyagenda master quantity evuya nga bakuba nkube nga kubekyo kutale kandikira unakolwe cha mbele burunji. Mbele burunji. Mbele burunji.